ennyonyi evuga Museveni presidential flight ye yatwalo yo mwenda mtebi wa mudwaliro gubango bade tuchimanyi naturally not everything is about Chagulanyi. Please, he's not the most important person in this aspect. Rachi mwagala buli wamu tekeo Chagulanyi buli wamu. Ebizu se kunsonga lwachi omwana pressure ate yavudeyo na rumba obwakabaka bwa Buganda birimu ensonga z'omukulu jeno Museveni okwagala ate ekibiina ekyanupu banna Uganda balowooze nti kye kiri emabega w'ensonga zino ez'okulumba omutanda so mumbere yo omukulu pressure mukambwe obwekitalo avudeyo ate nayambalira abanupu naye ayambalide omukulu Fred Lumbuye era mu mwambalira Lumbuye yavudde na gama nti ate omukulu ono pressure aina abamuli emabega era nga bano abamuli emabega bamuwa strategy eyokusooka nga awagira enkyukakyuka era mu mbeera eyo ne bagamba nti omwana ono agenda tandika okuba diversion ki nti yatandise okulumba obwakabaka bwa Buganda era mu bulumba bagenda kitwala nti ekibiina kya nupu kyekiri emabega wuuno omwana era batandise dda obisaculatinga nti ekibiina kya nupu kyekiri emabega wa pressure okubanga alumba Obuganda naddala omutanda okutuuka omuvuma ebigambo ebitayisika mu kamwa kankulekera ebigambo bye ngaina byagamba omukulu Fred Lumbuye wana ku PROJOURN media. Rachi mwagala buli wamu tekeo Chagulanyi buli wamu. Diwe mwanda banga nikuchitebe cha nupu ngane Chagulanyi. Diwe mwanda banga nyamba de beret ya nupu. Manja byange mwesimba au manja byange mtekeo Chagulanyi. Rachi mwagala mutekeo buli wamu. Buli chimu techikuwa taka na kuchagulanyi wa nange mtuweso nyiwe. Yes, nisobola kubanga musupportinga. But diwe mwanda banga neko vanyena inga ngambi tiyo ngela kwa bula kabaka. Namu vode ngo mtuwogu. Sambala hako beret ya nupu over uniform. Temunda hako kuchitebe cha mwemwe. Mulemwe kutuwe siwa kukutuwe tako kama sakari naka kajanja kabi mpelekezi. Mulinga abatashima intino uwe muenda mtevi. Abila aita Museveni anko. Lumbu ya nzenzi ya kogo mtuwe kuringa emoji ya B. Mulemwe kututu ilikida kukutuwe tako kajanja naka mansakari ya. Mwena magalo kutuwe kani Chagulanyi ya singo kubwa important. Wawe na yogende kulinyali ya Chagulanyi. Akolevi bie. Nage nkolevi yange. Zimunde muzjeko lugezgezi munantemya ni Chagulanyi kasasiro ene ya Chagulanyi rachi mwagalo kumutekawo rakuwa mulaba ntino nze nchase nyo ndikusaba ebyange ntutumuse mwagala kunzikiza muletewo Chagulanyi wamwe muleke nsaba ebyange tumanyawe nabifuna naye sobolo kumwako kubyinza kumanyo kumuti jukanira tijukanira ko munamuntamya